Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano. Era Mukama mbikujjukiza na bwegendereza, si ku mpaka sifaananyi ate omuntu atyobola. Eriiso ddene wabyeyogerera mpawo nagwe otumye obutaddamu so okuzikiriza nsi yattu nga bwe wagizikiriza n'amazzi ku mulembe gwa Nuuwa. Tugumidde ku ndagaano. N'emmotoka abazivuga nga livansi ku Sodoma ne Gomora. Tugumidde ku ndagaano eri. Osi tukola endagaano ne tuzimenye oba naawe bw'okikoze wowe. Akalindi kakubye koodi, akabaate katemye n'akakule. Ow'erimu atemezaako kuwaabirisa ebintu gwe wagamba ti alikunyiiza ne yeetonda, n'alikonkona taata aliggulirwa kulaba ensi etubidde mu biwoobe. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri. Twasusse okujemera Mukama, kibi bw'oba wakyuse n'engeri z'Omungu n'omanyawo endagaano gye wakola. Ese wanjagira ggwera n'abaali batakkiriza bawanise emikono bonna giri mu bbanga. Virus ng'egenze vayiro tebe enkomerero nga yeekubye ne koodi. Kisusse n'abalamuzi okulaba newaddeyo nfuuke musingo. Mu nsi buli omu ayogera byasanze, ne baakakensa ne lubeetakuza. Babuliddwa eddagala n'ekikolo, Abazungu lulinga oluwuuta kasamuli. Olaba embwa erengera wa kiwempe n'etaama, ow'eddiba kisaana n'okola ddaame. Amaanyi n'obusungu bwa Mukama eri endagaano gye yakola yeetutaasa. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano eri. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano eri. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri. Guwagamba okukkakkanya abalyeguluma n'okugulumiza abalyetonda. Omukono gw'obusungu gwe wanise, omutiibwa gulesa enjala n'obwavu. Kawuka kyakagaza n'enjuzo n'osigala ng'okawadde n'ebbeetu. Kereziya, masigidi n'ekkanisa sikirabanga yamala kiraba. Tukkiriza twayonoona atwali enguzi, twatta n'abatalina misango. Obwenzi n'obulyaza amaanyi n'okukugattako oba obukatondatonda. Natyo sibye n'oyisaako enjola n'enaaba. Kwazira na ku nnyimba kadde n'abawere, ekusosola mbaguuda n'abakene, abakkiriza n'abakafirona. Nuno Abazungu bukya b'ebbanka nabo bakkiriza ne basiita n'ebigere. Abeerangi yaguba n'etukula, tuli ku mavivi tata twetonze. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano eri. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri. Nsonyiwa Mungu yeekaalu ziggulwewo. Tugumidde ku ndagaano. Eriiso ddene wagamba okuddamu okusaanya ensi tolikigeza. Tugumidde ku ndagaano eri. Tusaba omukisa omundi Muzungu kyayita sekendi oba chance. Tugumidde ku ndagaano. Otulazeeko ku busungu teri sitaani gwaligenda kuddamu kubyanza. Tugumidde ku ndagaano eri.